President Robert Kyagulanyi Ssentamu ogaana okusisinkana abamu abanene Moses Kigongo abanene ab'enjawulo ba Moses Ali abafukamidde ne badda ku mavivi nga bagamba Bobi Wine tuyambe, Bobi Wine tusaasire, Ssebo Kyagulanyi Ssentamu taata tusaasire. Bobi Wine bw'alumye ku pass n'agamba no, the struggle continues. Twawangula obukulembeze bw'eggwanga, bannayuganda bampa akalulu n'empangula mwami Museveni n'ebitundu 85 ku buli 100 nina okutuula mu bukulembeze bw'eggwanga. Era ne gaba buguma bwe gamala obba buguma inga ebyobugagga byabwe sente ze babba kumiwa omusolo ebyobugagga bye babba ku bannayuganda mu kaseera ako ne balaba nga tebalina kyekkola bakoze buli kimu bagenze ku basawo abaganda abalombye edduwa bazirombye Katonda n'agaana n'agamba no bannayuganda basalawo nti Robert Kyagulanyi ye president owa Uganda omulonde. Abagezi ne bakola buli kimu ne batambula ne bagenda kubasimama fiina ne balagawa okunoonya engeri gye bakkakkanya amaanyi ga Kyagulanyi, okunoonya engeri gye balemesa Kyagulanyi okutuula mu ntebe, okunoonya engeri gye bazikizaamu zi sanctions ziri ezatuusiza Nankabirwa Ruth ogamba nkose nti okusisinkana Kyagulanyi kubanga tuli bakika kimu naye mu budde bulinga teyakiraba ekyatuusiza Nakiwala kingi okubira Kyagulanyi amugambe taata kikyoyagala nkikole baganda bange embeera netabuka. Wuliriza bulungi ababalira mwami Museveni ebyobufuzi ne bamugamba ku mbeera eriwo kati mu ggwanga weetaaga okuleetawo diversion nti kirabika Bobi Wine agenda kulayira ku bukulembeze bw'eggwanga. Era abaana abali ku Twitter, abali ku Instagram, abali ku Facebook, abali luddawo ab'enjawulo nti kaakati genda onoonye Bobi Wine engeri gye yagulamu ettaka ly'Emagere. Ne batuula wansi ne bagenda ne banoonya omukadde bamuyita Nakamatte. Mukyala Nakamatte bambi yasikira akataka akatinisa eddene bajjajja ba Nakamatte omwami bwe baali bayitanga. Ulirisa kankusomera omwami oyo eyali nannyini ttaka Nakamatte gwayogerako. Ulirisa bulungi njagala ebintu bino mu bifune bulungi. Baali bamuyita eyali nannyini ttaka eryo mu kaseera ako ery'Emagere baali bamuyita ulirisa bulungi Aluka Sematimba. Nakamatte bwe yatudde babuloka ba mwami Museveni bwe bagenze ne babasomera bulungi nti oyo yali musukulu wa Aluka Sematimba alina akayumba ku ttaka eryo kati mumuwa obusente agenda anyigirize Kyagulanyi agambe ebyapa byonna byakolebwa mu bukyamu okuli ettaka lya Bobi Wine nti era omujja kuleetawo diversion kubanga bajja kusirika. Uliriza bulungi emboozi kaakati mwami Museveni ne bamuteera ebintu ku mmeeza naye n'agamba kituufu ekyo kijja kukola. Bajja kusooka Bobi Wine ave kubanja obukulembeze ku by'okulayira adde ku ttaka. Uliriza bulungi babadde bakyali awo omukyala ono Nakamatte ne bamuwa ssente obukadde 5 ne bamugamba tukugamba ekigambo kimu Nakamatte, we are telling you only this, obukadde 5 botuuka mu kkooti kambuwala laga nti ettaka lya jjajjaawo, laga nti ebyapa ebyo oyagala babisalemu. Nakamatte teyabadde bw'atyo n'agenda ku kyalo Emagere kyamaani w'ekitundu ekyo gwe bayita Makubuya. Mukulu Makubuya naye aba NRM bamusisinkanye. Bwe bamaze omusisinkana ne bamugamba oyagala kyenkana ki Makubuya?
mukulu Makubuya ne bamugamba nti ettaka liriko abantu bameka nti liriko omubaka pulezidenti ow'ekkumi bannayuganda gwe balonda Robert Kyagulanyi Ssentamu nti abalala baani kuliko n'abalala abantu 66 nti buloko namba eri 19 nti Chairman Makubuya oyagala ki bamuyita Yosokofati Makubuya n'agamba bakadde bange naswala ntya ewa Bobi Wine naswala ntya ewa Kyagulanyi Makubuya bambi n'agamba nkoze nti ne mumpeeyo temumpadde nye Makubuya mumpe nja kukola kyenkoze Nakamate namugamba Chairman wano waliwo omugaati abasajja baŋŋambye baagala ekintu kino kijje mu kadde abaana ba Kyagulanyi bave mu kulwanirira obukulembeze bw'eggwanga bave mu kulwanirira obuwanguzi bwa Kyagulanyi badde mu kulwanira ettaka ly'emagere ulirisa bulungi emboozi bakadde bange gavumenti ya Mwami Museveni nekwata obukadde 305 nebiwa munnamateeka company law advocate gye bayita Kajeke Magulu company advocate ne bagigamba kozesa n'omukyala gwe bayita Nakamate tugenda kuwa sente teekamu ebintu ebyobulimba olage nti Robert Kyagulanyi Ssentamu ettaka yalifuna mu bukojjokojjo bakadde bange tegwabadde gutyo ne bagamba ettaka eryo liri acres 604 era ne bamugamba Nakamate kino bwe kikwatayo ogenda kusinkana omukulembeze w'eggwanga mu nnaku ntono era Nakamate obulamu bwe bugenda kukyuka Nakamate n'agamba naye Bobi Wine ono nga mutya talayire bw'anaalayira siifuuke munaku ne bamugamba kakkana Nakamate sente toziraba Nakamate ne bamuteeka sente amaaso ne gabikka Chairman Yosokofati Mukubuya amaaso ne gabikka kati ne bagenda ne bakola ebyabwe Mwami Museveni n'abantu be ne bagenda ne bawaayo sente eri Daily Monitor n'amawulire amalala ne babagamba ekyo mukiteeke ku front page era abanupu aba people power kigenda batwala bebbu bave mu kubanja obukulembeze balemese omukulembeze okulayira baganda bange embeera badde ekyali awo Nakamate amawulire ge tufunye afunye essimu ku ssaawa zibadde 2:15 Nakamate bye bino ebigambo agikubidde tumumanyi nga bamugamba kaakati genda mu mawulire era Nakamate ogenda kwogera mu mawulire bino bye bigambo byogenda okwogera ettaka lyali ly'abajjajjange nalisikira era ettaka lino bano balifuna mu bukujjukujju era ku ssente entono Nakamate era ne bagamba mu ettaka lino kati baliteeka ku kaviyeti ebadde nnemesa era nali mu budde bwa COVID-19 nga njagala okugira ettaka lino ne kigaana COVID-19 yeyannemesa era mu mbeera eno bano abakajeke abannamateeka be babawadde bali mu kubuleefenga era we mutuudde tulabawo bakigatto bange we bali bagasaka naye kugamba ebigambo bibiri Nakamate ono gwoyagala balete diversion ye president elect of the Republic of Uganda. I repeat, Nakamate akantu kano kankusomese olabika tonna kategeera oyo gwosanyi gambi olete diversion ye president elect of the Republic of Uganda. Amanya ge ye Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine. Ettaka lino lyoyagala okukolerako ebyekisirusiru ba olete diversion mwanyina se Nakamate nkugamba ekigambo kimu oli mukyala munaku oli mukyala abadde nga nettaka wasikire nga siriryo bakuwaako kapaatiko koyina okubeera nako kaakati sandyagadde ogende mu saakibirigo sandyagadde ogende mu puligaatooli ya ku nsi
abasajja bano kukozesa nakamatte nakamatte n'obwa nakamatte bwo manya obunaku bwo walema okukola ettaka eriryo walema okugenda okunoonya ensimbi ezizo ono bamuyita the president elect of Uganda Kyagulanyi gwoyinza okulowooza bano bakozeseza okuleeta diversion okutukyusa tudde ku byettaka abaana balaba bagambye no this is diversion. Robert Kyagulanyi Ssentamu essaawa zino kankubireko nakamatte mwesuneko emagere mu myaka 15 emabega ettaka poloti 100 ku 100 yali agula emitwalo noza 85. I repeat nakamatte emagere mu myaka 15 emabega poloti 100 ku 100 yali egula emitwalo nga 85. Bobi Wine empologoma eye Uganda eye magere bwe yalumba n'ayingira emagere essaawa zino bagamba oyagala magere 100 ku 100 miliyoni 10 oyagala ku Bobi Wine road nti miliyoni 10 ku 100 Bobi Wine road oyagala mama awa bay awo twagala 250 nti oyagala kuliri erike wa Bobi lino eriveno awo wa Bobi byase bakadde ni abantu mwani yabaloga Kyagulanyi alese enkulakulana ku ttaka ly'emagere poloti emagere tekyagulika babuloko oyogera ne nagamba oyagala ku Bobi Wine road oyagala ku president elect road oyagala wano kulika mu station ewa Bobi awa bei nyonyonyo ekyapa mama emagere tewagulika emagere poloti yayo kati ebbeeyi yayo esinga eyekololo you people. Bobi Wine the elected president of Uganda, the only and the one who is going to swear in as the president of Uganda, kagwake ketonye agenda kulayira ng'omukulembeze w'eggwanga nakamatte diversion oyo twamubuuka mweyagala ne baleeta abantu babbetta lye erya Semakookiro nga bagamba mbwawo nawo yafunawo banne bantu mmwe muswaleeko. Kyagulanyi yakola ssente ze nga muvubuka muto Katonda n'amuwa ssente ng'era atambulya ebyapa biina yagambye kati laba mwami Museveni obaani yamubalidde ebyo anansobola nze Bobi Wine the ghetto gladiator you people ebyo diversion mubiveeko tugamba kimu yali moving the dictator. We are removing the dictator. Museveni must go. Bobi Wine mbagamba ekigambo kimu atunulira ebintu ebimu n'agakada baddeire monitor bagiwadde obusente enfulumye ku byettaka lyange. That is nonsense. Nakivaako kati nakamatte mukazi wattu bannange mukazi wattu alina akapoloti 3-2 ettaka ly'abakitaabwe bonna baalitunda. Bwe mba mwatunda ettaka ly'abakitammwe temwakuma lya bugagga bya kitammwe olwokuba mwali mwagala nnyo ssente kati ne mutunda ettaka bajjajjammwe lye babalekera Bakyagulanyi abalina amagezi n'obwongo ne balitwala. Ettaka ly'emagere eryo ligenda kujjukirwa mu byafaayo. Abaana baffe bagenda disomako ekintu kye mutamanyi nakamatte n'abaana bo bajja babuuzangako ebibuuzo. Nkwebaza mwannyinaze nakamatte babadde tebakumanyi bambika bakukozese naawe ensi ekutegeere. Lwaki obadde tomanyikiddwa nakamatte obadde mukazi wattu weetundira bunyaanya bwo na bummonde gumu 2, 3, 5 n'obeera mu mbeere. Kati nawe wavuddeyo ne bambi abayaaye baakubuuse abayaaye mullo baakuteguse ne bagamba oyo diversion bachali bango benda baga diversion Katongo ne bagamba mullo oyo diversion bachali mugeto ne bagamba lasta bayaye nga bamunyenyanyenye b'ekisone bagamba nanti yawangula obukulembeze bw'eggwanga
ababadawa twabatadde mu nninya kaakati mu kaseera kano bapipira bagamba kati tuteekewo embeera ey'okutwala ettaka lye. Let me tell you one thing as I conclude this issue. Kyagulanyi buli kimu yakiseetinga. Yagula ettaka eryo sente ze ekyapa n'akifuna kati mwanyinaze Nakamatte bano abasajja bakutadde mu kitimba ogenda kubonaabona maama. Ensi egenda kukyawa n'ebikemo byamwo kubanga oleeta diversion. Ne diversion twamubuuse. Diversion tetugenda ziwabudde. Bannayuganda mbagamba ensonga z'ettaka muzeesonyiwe temuzoogerako. That is diversion. Baagala kuleetawo diversion kubanga bakitegedde. The ghetto gladiator, the elected president, Kyagulanyi Ssentamu agenda kulayira nga president wa Uganda. Akitegedde kikubire mu ngalo. Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine yawangula obukulembeze bw'eggwanga Uganda ne 85%. Mwami Yoweri Kaguta Museveni n'afuna 5%. Abaasigalawo ne bagabana obwabwe nga n'omukulembeze wa Democratic Party Norbert Mao kwali. Abuli atyo boy naye n'agenderawo. Ono mwana waffe Kabuleeta naye n'agenderawo. N'abala ne bagenderawo ne bagabana buli. Nekikulaga nti wallahi ya Mungu okutwa eswala zange n'ebisibo Kyagulanyi yawangulira waggulu. Naye fitina obukyayi enkwe nezibaluma ne bagamba kakyali ako akatambulira mu Labadaba style man kagenda kulya entebe. Haji Moses Kigongo n'agamba no bannange tufudde ebyobugagga babitwala. Omulaasi agenda kutujja mu ntebe. Omulaasi n'agamba tubayina bali mu ango kyekyo kyennyini. Omulaasi n'asalako wali n'agamba abakyali abadaawa bagenda mulonga tubalaba bagenda. Gwe munnayuganda nkugamba amasimu gayite emagere. Mwami Museveni atumye buli omu, atumye bannaddiini, atumye abakulembeze b'ennono, atumye abasamize. Kati waliwo omusawo Omuganda Nankabirwa gwe yagezeeko nga tamanyi nti wa Bobi Wine. Nankabirwa olwatuuse mu ssabo n'agamba ya Rabbi bajjajja munyambe Bobi Wine oyo mumukyusa obwongo obutaagala bukulembeze bwa ggwanga tusobola okutereera. Maama bajjajja nga bajjajja bwe bazzeemu okwogera ne baga Kyagulanyi twamulonda dda. Kyagulanyi yawangula akalulu. Oyazaawo mu mugobe, oyazaawo mu mufulumye, oyazaawo embeera ye. Bajjajja nga nabo baasiima dda. Muganda wange olaba emmandwa ze Uganda zikkiriza, olaba Katonda yakkiriza, olaba Mukama waffe Yesu Kristo yakkiriza, olaba Mubaka Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakkiriza, olaba Allah subhanahu wa ta'ala yakkiriza. Ate Mwami Museveni yaani? Baganda bange bagambe ekigambo kino. Bobi Wine is cantankerous, is magnificent. Olw'obulwadde Katolu bw'ama batera okwogera Nupian bwakutte Bannankabirwa balwadde Nupian, balwadde obulwadde bwe bayita Nupian, bayiwa olutiko buli budde Nupian baloota Kyagulanyi. You people, what are you saying? Kyagulanyi akyusizza ensi Uganda n'agiteeka mu ango 90. Haji Moses Kigongo yani akaba Nupian. Bala kati gye buvuddeko mbagamba nze mbawa facts. Ba DPC bala DC buli omu mu kalulu gwe beyagirako nti oba Bobi Wine weyongere mu maaso bonna baabayiye babatutteeyo mu byalo ne baleeta bali be bayita abakyunguli, the Chungulians nga ye tamanyi nakola statement kyamanyi Bobi Wine mubi wajja girot Nupu teka munda be baleese. Let me tell you, waliwo sister yankubidde essimu munnabiikira. Sister sijja kwogera mannya ge nangamba Katonda yanjolesezza. Namugamba sister Katonda yakuyolesezza ki? Ssaabasumba yagenze mu ggulu.
Ssaabasumba yagenze buggulu. Nangamba no, Katongole come on. Naloose Bobi Wine. Namugamba amulooseko ki? Sister Bobi Wine wamulooseko. Namuloose ng'ali mu kulayira akutte Bayibuli. Ngera ayingira State House. Namugamba are you sure? Are you sure sister? Are you sure? Nagamba naloose. Nangamba lwe nasembayo okuloota. Naloota Bishop Kaggwa. Inga Bishop Kaggwa afuna obwepiskopi era n'abufuna. Nemuba sister olimba. Sister olimba. Sister namatiza nangamba mwana gwe Katongole ayidule muti Bobi Wine. Ng'alayira ku bukulembeze b'eggwanga. Nangamba naye Bobi Wine ono engeri gy'agenda okufunamu obukulembeze egenda kuba yakirabada masikawe. Era buli omu ajja kwewuunya agambe Museveni agenze naye ng'agenze. Sisita nangamba bwe namaze okuloota nenzukusa Sisita Anna Maria ne Sisita Anna Goretti ne mbagamba tugende mu chapel. Tugende mu ekereziya twebase Omukama. Sister n'abazuukusana. Sister ng'otuzuukusiza ekiro n'agamba kino sikitegeera. Kino sikitegeera mikwano ekintuseeko sikitegeera. Bobi Wine mulabye nti omulabyewa. Mulabye avusini. Nga avusini. Sister leka ogudde eddalo. Avusini Kyagulanyi. Avusini Kyagulanyi. Omunabiikira n'abagamba tugende twebaze. Tugende twebaze. Temugende twebaze. Kakati omusisita ono ne bagenda ne beegayirira ne bafukamira bwe bafukamidde wansi mwatu ne batandika okwebaza Katonda ne bagamba ayi Mukama weebale tukirabye Bobi Wine agenda kulayira Mukama mukuuma omwana oyo muwambaatire muteeke mu kiwawaatiro kyo amagye ag'omuggulu gamukuume. Bannange sisita ali myaka 8. Sisita gwe sitagenda kwogera mannya g'omunabiikira ali myaka 8. Kati yatandise okusiiba. Yatandise okusiiba asabye zino ennaku ez'okulayira ali mu kusabira Bobi Wine. Nemugamba sisita nange kankwegatteko tusiibe ffenna. Kubanga lwe wakoma okuloota ne kituukirira waloota Bishop Kaggwa ng'afuuka omwepiskopi. Kaakati nange kansiibe nange nfune ku mpeera Bobi Wine bafuuka president. Wakiri anampa oluguudo lw'oku William Street nenduduumira nangamba kaakati nina kyengenda okubuulira mu kiro ekinaakeesa. Kati ekiro ekigenda okukeesa simanyi kyagenda kumbuulira. Bakadde bange embeera y'emmotoka eyo diversion tebatwala wala ekyo nkimazi. Twabategeezezza olunaku lw'eggulo ti omukulembeze wa National Unity Platform President elect of Uganda yasaba okusisinkana ebibiina by'obufuzi nga FDC, DP, JEMA ne ANT. Ba President General abamu amasanyalaze gabakubye nga tannatuuka. Ba President General abamu amasanyalaze gabakubye ne bagamba ono amasanyalaze gayina. Bw'anajja wano tetujja kusigaza muntu n'omu. Tetujja kusigaza muntu n'omu. Tetujja kusigaza. Bannange tetujja kusigaza. Abasajja amasanyalaze ne gabookya. Abasajja amasanyalaze bwe gabokyezza abamu ne batandika okugamba kati what can we do? Bannange tumuyimirize. Bannange tukole bwe tuti. Kati era abamu ne bagenda ne badduka mawulire. Bannange Bobi Wine ekibiina kya NUP tebatutegeezezza tebikibiri. I told you abakulembeze b'ebibiina by'obufuzi Bobi Wine abadde ajja omulundi ogusembayo to address you ku side opposition omulundi ogusembayo okuba addressinga nga siye president wa Uganda gwe kubadde gusembayo nembasomesa nembagamba bwatuuka mulopinge ayagala obwa vice president Europe ayagala obwaki Europe naye baganda bange mwatidde amasanyalaze gali gookya ne gagira solido gati agakyagulanye. Njagala obategeeza mmwe baganda bange ab'ebibiina ba President Generals abo batannaba kukyalira mukkirize kubanga guno gwe mulundi ogugenda okusembayo
I repeat, mu mwezi guno Kyagulanyi okusisinkana abakulembeze ab'ebibiina by'obufuzi nga abadresinganga ku ludda olw'opposition. Mujjukira ebigambo bye yayogera mu parliament. Yagamba, right, honorable speaker, I address this honest house for the last time as a member of parliament. The next time I will come here to address this parliament, I will address this parliament as the president of the Republic of Uganda. Namwe bwe kyabadde. Kakati bano ba Kaija Herod tebakitegeera. Kaija n'abeefudisi amasannyalaze ne gabayingiramu. Amasannyalaze bwe bagayingira bagamba oyo mwana bw'ajja ku kitebe tetugenda kusigaza muntu n'omu. Abantu bagenda tuddukako. Oyo Kyagulanyi alina amasannyalaze amasibu. Alina Katonda amutambulirako. Tuyinza okufundikira nga President General waffe bamutadde mu mawulire ng'agamba nsazeewo twegatte n'Ekyagulanyi because oli sister kye yaloose gwe mbagambye. Kati nabo balabika Katonda atandise okukola omulimu gwe. Baganda bange aba FDC amasannyalaze ne gabookya. Ne bagamba Bobi Wine taate ebbaluwa yo sooka olindeko bannange lindako ate tumanyi nsonga lwaki. Kati mbagamba mugenda kufuna muti ogwa minisita mu gavumenti eddako ate nga tesigazaayo ennaku ntono. Elodikaidi ogenda fuuka minisita. Bobi Wine akuwa in charge of Bunyoro region. Obitegeera President General amuli ati bamugambe gwe tukuwadde oba Minister of State for Internal Affairs. Kwa Bobi Wine yabaagaliza ayagala eggwanga era abamugenda bawulira ku mawulire abakulembeze by'ebibiina batandika okulwanagana bokka nti Bobi Wine tajja kubanga abamu omugaati baagulya dda ogwa Museveni kati bagamba bwe tumuleeta Museveni ajja tunyiigira. Ezo sente za kibi. Mulina president the outgoing. What about the incoming president? Omuntu agenda okuva mu bukulembeze n'agenda okuyingira olonda one. Simple logic, simple calculation. Bw'ogatta bbiri n'ofuna ssatu ofuna Kyagulanyi. Bbiri bwe buyinza, ssatu ye State House. Oba ogendera ddala mu state. Kati abasajja bapipira. Mujjukire bulungi nti Kyagulanyi alina okubasisinkana kubanga bw'atubeera n'omukulembeze w'eggwanga alina okubayita kubanga is the president elect of the Republic of Uganda. Ate ekiriwo kati bwe munaakola ebyo nga musobola okugenda e Kololo ne musisinkana mwami Museveni mwami Norbert Mao ne mumukwata ne mu ngalo sima muli mu Interpol ne mwerabira outgoing president oyo nti agenda kyokka the incoming ne mu bannange basajja mwani yabaloga mwasomera ku masomero ki tweme kutwalayo baana baffe mwalya mmere ki tweme ogiwa abaana baffe naye mbagamba ekigambo kimu Bobi Wine agenda kulayira. I repeat, oba ddi oba luli kati obalaba abasajja baleetese diversion ow'enjawulo bamuteekewo. Naye mbagamba ekigambo kimu you people. Last time buli lwe twogera naye atugamba yes tuli ku mulamwa. We are moving the dictator. Mission 221. iPod bagendayo mu iPod bamawu. Bwe batuukeyo mu iPod mwani bakuba obwama mwami Museveni namugamba akakati kino ne baddeeyo n'abalabisa ne bekuba obwama. Ne kati the incoming president batandise okumutya. Bwe magamba nedda bw'anajja omusajja n'akiraba. Leka mbagamba you people you are joking with the Bobi Wine. Bobi Wine is cantankerous. Bobi Wine is cantankerous. Era agenda kulembera Uganda ensi ewunye. Walabenda bakuna abanyampi. Balowooza tuli mu katemba. We are serious. Ebyaffe bya labadaba style. Nzija nenjogera nga kuliko ka smile. Ne bagamba ebiriwo ne mulowooza katemba. Ne mulaba ekyanga sanctions baziisizza. Nga abasajja tebakyafuluma. Mbabuulira abasajja ne sanctions ezimu kati waffe Rubaga tugenda kuziisa. Kaleerwe ziyite tugambe no. Kubakate no president yakwase bendo lye Kampala
nze coordinator wa National Unity Platform Kampala District. I repeat, I'm the coordinator of Kampala District. Kati mbanga tono sanction sigenda kujja na nankabiro wekiboga tasala simewo okomaka sanda aberi bakomeri anyite oyo bijirwa alina okuggalawo nga tasukka kuba bijirwa eyo namukwasayo eyo kubanga n'aba opposition batandise okuwunya abamu bawunya naye okuwunya kuno kugenda kubawunyisa munye mujja kutuuka ate mujja kubeerawo nga Bobi Wine alayira. I repeat, mujja kubeerawo nga Kyagulanyi alayira ku bukulembeze bw'eggwanga mumukubire zi salute the president elect of Uganda. Era kati waliwo ekigendo fuluma, waliwo enkyanja bibaleetera, waliwo amannya amalala ge bagasse ku sanctions Omumerika ge yagasseeko. Era olunaku lw'enkya ngenda kuleeta amawulire amalala. Waliwo ekifumbibwa gavumenti ya Mwami Museveni ekibaddewo nabagamba ku by'abalalu mwalaba omukyala ennaku ezo ekifaananyi ekyafuluma. Waliwo be basasudde ssente befuula abalalu bebake ku makubo nga bambega. Era mu abaana ba National Unity Platform mubeere n'amaaso agalaba, mubeere bagezigezi ng'obwana bw'emisota. Eno embeera eno eriwo mugitegeerere ddala bulungi. Nebaza nnyo bannayuganda abali mu nsi ez'enjawulo abatadde akazito ku gavumenti ya Museveni. Kyemukola ky'amaanyi era abasajja mubawunyisizza kati batuwunyira. Abasajja bawunya gavumenti ewunye newunyisa ddala. Bannange mbeebaza abasobodde okuyamba abaana baffe abali mu struggle. Naye abaana ba struggle nammwe nsaba mutegeere, temulowooza nti mwenna mulina okuyambibwa. We are in the struggle. Tuyambako abo abasobose, naye abamu bakifudde olutalo nti bonna balina okuyambibwa. No, tuyambako abasobose. Ate n'ebirala ebimu tetujja bireeta ku social media ntuyambye oli n'oli. No, tukola kye tusobodde ne tuyamba be tuyambye. Njagala okwebaza bannayuganda abawagira omulimo. Olwaleero abaana ba Freedom Border President waffe elect Robert Kyagulanyi Ssentamu mbasiibuludde ne tubafutaali. Sente ezo ne sibazange temunneebaza. Waliwo bannayuganda abali eyo abaweereza akasente n'agamba nti Katongole yamba abantu bano, Katongole abantu abo tebayina era temulina bateeka ku pressure. Naawe osobola okutandika n'ekikumi ky'olina ekitono, gwe naawe ali mu struggle n'oyamba munno ne mugabanya. Nange nefiiriza olumu ne ngamba katuyambe. That is the solidarity gye tulina okutambuliza mu baana. Abaana abamu bali emmanga g'Abawalabu tebayina, bafuna emitwalo 800 ne nagamba katuyambe struggle esobole okutambula. Nammwe be bayambye mubeere beerufu, ekyo kye kijja okubayamba. Gwe mutima gwe twagala okulaga bano abali mu gavumenti nti ffe tetuzze kwekkusa wabula okutereeza ensi yaffe Uganda, kubanga bannayuganda bali mu mbeera esembera ddala obubi. Bannayuganda babonyaabonyezebwa, bannayuganda battiddwa, bannayuganda bali mu mbeera era neggwanga Uganda lyaffe. Tetujja kwogera wano nti olwokuba tetulina biseera, naye tugamba sente gavumenti ya Museveni zeekozesa bazijjamu ffe. Sente gavumenti ya Museveni zeekozesa ffe. Kyova olaba buli lunaku tuvaayo okusomesa ensi tugibuulire obubi n'engeri ki gye basobola okwebeereramu. Gwayagala okwogera ne Katongole okuyamba struggle, ennamba yange eri 0702 22 27 58 0702 22 27 58. Mama Kevin ogamba ki mukwano gwange? Mama Kevin mukyala mulungi, tumwebaza. Mukyala oyo ali Sweden. Mama Kevin webale nnyo, webalire ddala Mama Kevin oyo, omulimu gw'okola gwa maanyi. Nkwebazissaako ensuso kubanga bwe nali mu kkomera emyezi 8 nga omumpe mbansibye bye wakola babiŋŋambye nti bituuka bulungi ku kitebe. So webale nnyo, webalire ddala mikwano. Mbagamba ekigambo kimu, sooka onteereko wali TV n'okulaba amawulire. Teekako amawulire n'okulaba amawulire. President Kyagulanyi ayinza okuba ayogeddeko eri eggwanga. Sooka oteekeko amawulire. Maye amawulire ge Uganda katugalaba. Bobi Wine bw'atabiirako abantu badduka ku zi TV. Abantu badduka ku TV.
bagamba Bobi Wine omanye TV za Uganda kati zamanya omuntu gwe baagala bwe gulye lya Bobi Wine baliretana getuleta Kyagulanyi alidda akaka ne bamulaga ne balisembyayo basobola okulaba n'ebyaba Museveni n'abalala abantu be bataagala kakati nange sawe emu mba natudde agamba kinja kumulabako olulenzi lwaffe njagala kululabako nembeera nti tiwali eriso nti bwatabeerako nenyiiga engamba kati laba aba babukedde tebagala kuzanya bintu bya Bobi Wine naye tubasaasidde mu bbanga ttono mujja kuba mukiraba. Nze Julius Katongole mumiransanafu mugamba kimikwano mbebaza abasharinga message eno ku YouTube mwabala ababeera ku lujuliro musharinge nabagambe page yange ya Katongole Julius page banange mugende mu kiraikinga nina abagoberezi batono kyokka abantu abamanyi bangi kati mwabasigaddeko mugende ku page ya Katongole Julius mugiraikinga nina account ne page byonna mubiraikinge kuba babeerayo message bayamba bagana banga abasiramu bagana afa bali makomera James Mubiro sinza kwerabira kyali wange abagalo ba speaker kyatandise mugana nge Kizakim mulaba akola bulungi James Mubiru naye yali aba speaker abwagala saa zino betulaba abasobola obwa speaker James Mubiru ne Kizakim kakati mwekyo kwaba babiri ko tugenda okulonda James Mubiru ne Kizakim Saula abadde mu struggle era akoze kyakoze James Mubiru abadde mu struggle kakati kwaba ababiri ndaba we wali egumbe tufu watuyinza okulonda tetwagala bantu mutuletere takataka muntu gwe tugenda gamba leta sente za struggle nga tasobola nti abaana tebalina mafuta nga tasobola namwe ba councillors abagenda okulonda abantu kuwa speaker temuli tuletera abantu betugenda kugoba misinde swage ekyatambula twetaga omuntu ajogamba office ya speaker bageto speaker tebalina gundi tebalina mafuta tebalina ki bana bana kabatambule banno bati tetwagala mwe ba councillors twawulidde abamu nti enyale mwe bawadde sente mulonda abenyale kati nga ne rubaga ebyo bya kisiru mujjukire mwaba mwawangulanga temumanyi na kumanya Kyagulanyi senta muye yabawanguza kati wakuwa speaker ba KCC tulina abantu babiri betulooza abana bali kubyabwe bagoberezi I repeat wa speaker ba KCC tulina abantu babiri kati betugenda okulonda Kizakim Saula ne James Mubiru Kizakim Saula ne I repeat James Mubiru kyakoledde struggle tukirabi Kizakim Saula kyakoledde struggle tukirabi kati abalala muli mu byammwe akakafo k'obwa speaker mukawa abaana abalwanyi abagenda okuwuliriza Kyagulanyi Bobi Wine bwagamba nti mu Kampala kino kikolebwe mujjukire tetulina Lord Mayor alina side gyaliko kati speaker wa Kampala alina okubeera ng'asobola okuarticulatinga issues naye abatasobola kuarticulatinga issues abatasobola kulwanira bannakampala nga muli mu byammwe muli eri mu doidoi mutulekemu please mutulekemu. This is a serious cause, this is a serious matter. James Mubiru ne Kizakim kwe tugenda okulonda omu abeere deputy omulala abeere ani speaker ekyo kiwedde era nsaba abakulembeze ba National Unity Platform James Mubiru mulowoozeeko yadde ali mukomera interest eyo yaleka agireseewo abakansala abamu n'ababaka ba parliament abamu baagala okukozesa omukisa nga Mubiru ali mukomera bayiseewo ebyabwe. Mubiru yalekawo ekifo kya Lubaga North ng'agambye kale kangende kuba speaker akoledde National Unity Platform akoledde struggle tubeere n'abantu abaffe tubayimuse ababaddewo buli mbeera abasobola okutufiiririra okulwanirira struggle era nsaba abakulembeze bakansalasi berubaga Mubiru mugende mumugire forms bwe kinaaba kiganyize njagenda nzijjeyo kale bangobe njagenda nzijjeeza Mubiru
bangobe twanga tulina abantu babiri James Mubiru n'Ekizza Hakim kubereke yeronda kuba speaker bakansalas mulonde Mubiru n'Ekizza Hakim abantu babiri omu deputy kubanga betulaba abasobola okutambuliza ekibuga ku mundu gye tujagalamu bino ebintu bijje mu katemba waliwo n'omukyala Simazala Kazala Luyulika Zala Yulika liye yali amu president gundi deputy Lukwago obwesigwa musibaba ba sente za Museveni bazirya Bazala Simalu Yulika fe tubyogera bwe bali ya sente ya Museveni tetuyiza kwesigana bwa speaker no twategeera ebintu era Zala Yulika bwe mulonda Zala Yulika banupu ne muganti no Bobi Wine tasobola kutuuka awo no eyali ya sente ya Museveni n'alwayo Lukwago yali ku opposition abo mubegendereze aballa bali ku byabwe nze Katongole bampita mu mirasana Kizza Hakim Sawula ne James Mubiru abo babiri we wali ekinyusi ba speaker abana tembasaba sente mwe ba councillors tebazina mwe babalosi we bali babalonda babasaba sente Kyagulanyi yabawanguza kati amuwoza Mubiru okumulonda atuwe sente Kizza Hakim okumulonda atuwe sente temuleta takataka wa kisiru mugenda kukaaba mukalulu akaddako listi twatandise okuwandika bagamba Kizza ne Mubiru nti batuwe sente Mubiru James era mu abali kutimbe Mubiru James ne Kizza Hakim abo betwagala James Mubiru Kizza Hakim tewali mulala be bantu abasobola ga Katongole amafuta gaago genda okole struggle Katongole akatunda kako genda onywe tetwagala kanosanga omuntu omu abaana bali wali kamo kya tebalina kyakulya nga tasobola kubayamba bambadde busuuti we don't need such leaders we are serious ekyo kyogedde gwe kinyinziza genda ku munyanya wenyige ne Mubiru byakose ne Kizza Hakim birabika Mubiru James aba bakansala berubaga north kulwokuna mugende mu mugire forms bwe banagana nze nja kulomba mullo nzijjeyo era tugambe wali waki tunateekawo ekifaananyi kye ekyo kye yali ayagala alina kyagala okukola mu Kampala ne Kizza Hakim bagenda kutuula babiri balondeko ani deputy ani speaker banakangenda bamawulire Gen TV ze Julius Katongole enamba yange 0702 22 27 58 0702 22 27 58